Twetaaga okwebaza olw'ebyo by'otukoledde ate ng'okyabikola se butwala abavubuka baffe bano nga mu ggwanga bye balina okulaba nga batembeeta ensonga zonna nate era ne mukereziya lwemu ne mu ddiini zaabwe zaaki ez'enjawulo ffene nga tutambulira wamu era se obishopo tuli omuntu omu baga nti agali awamu ng'egajira si gavumenti nyamakaakati mu abavubuka abali wano muleeteewo enjawulo bananga abavubuka muve ku njaga njaga tejja kukolera ekutta busi etunuusa mafuta kigalina mugaso tobeera addicted drugs ezo tezirina mugaso obulamu bwo obuyonoona buki bwonoone beerawo nga katonda bwe yakuteekawo kola n'emikono gyo omwoyo gwa ggwanga abavubuka nga wetuli ebintu bisobola bitya okufaafaagana nga tulaba tulikimu musa.